mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Na ababaddewo okuva lifestyle we yatandika paka olunaku olwaleero mbaagala nnyo. Mwena mwena abafollowa baffe, ba subscribers baffe, mukola kyamaanyi, mwebale kwekuumira ko. Kale omwaka oguwedde nga we gubadde tubaleetedde program nyingi nnyo ze mulabye era ezimu ne zibakwata omubabiro. Kati nno ne guno njagala tugutambula mpola mpola era ng'olunaku olwaleero tuyina show yaffe gye tuleese ey'omukyala amanyikiddwa nga Mastura ne muganda we kosa n'omwami amanyikiddwa nga Matthias. Naye nga mujjukire nti obulamu kintu kikulu nnyo. Gwe wenna wenna ali eyo ntunuulira gw'oba olabanga byansi eyasookera ddala oba gwe wasookera ddala okundabamu ne programs nnyingi nnyo ng'omubiri gukyali gwe gumu osobola okugamba mutuufu gukyali gwe gumu. Naye oba olabanga waliwo enkyukakyuka mu weight ne size ojja kuba ku 07 06 98 52 ogambe nti sigawa njagala onfunire ku ddagala erisala olubuto lwokka oba njagala onfunire ku ddagala erisala weight ojja tuukira ddala ku kiro mwattu z'oyagala. Ate eddagala lino eno terina side effect yonna kubanga lya abo. Yes, nawe atawanyizibwa obulwadde bwa lusa. Bwe itakuwa ye namba ongambe nti sigawa nangu omugejo gumazeeko emirembe sigawa ebyenda byange bivunda mwattu ojja kubanga oyambibwa bulungi nnyo nnyini ddala. Kale katolekere show yaffe ey'olunaku olwaleero kati kaakati munnange ebintu nga wembiraba ndaba mwerangira naye kirungi mu byoyogera tolaga nti ono omukyala mwenzi. Ejo kirungi si bwe kiri si mwezi kati omuntu atali kasito kitegeti si mwezi ekintu ekigobya omukyala ewaka bubeera bwenzi bulungi osibye otya Edwa. Ndowooza omulaba omwana wange bwasiiba bibe pale byasiibamu asiibamu uniform tebamufaako ate zobeera tomugulidde oyagala nnyo tamusigadde kazigo eyamusindika amuleetera mmeka owuli maama wa kuyisa atya wano ewaka kati nga bw'omanyi ebyabaana akola ki kubanga gwalaba ofeesi mpya ekitegede tasobola kwogera nange mwenyini mubuuza nga tuli bali kwegamba aba kyogamba maama okogera ku maama nayo yogola bana bayifu mwana jamusibya gwe osigamu abaana ebigambo okitegeera gwe osigamu omwana eki empisa embi kati obuyita otya omwana n'obeereri n'okukuta n'okukuta okukuta naye eki kati kere enkya bw'oba ng'otambula omusibe ku ki ku mugugu ate kale omwana w'omuyisa bubi okuva kati olwaleero omwana wo simwagala ki wano naaka owanga ajja kubeerawo tasobola kubeerawo ajja kubeerawo ajja kubeerawo wano omwana wo simwagala buli mbuzi ku nkondo yaayo gize wa nnyina mwami senga wampulirize muzaala ajja bulungi eyange yavaamu okitegedde bulungi eyange tezaala omukyalo ono njagala mpulirize bulungi kwata omwana wo okuva olwaleero full stop simwagala wano ogambye muyisa bubi mukyala wange ono njagala mpulirize bulungi sigagala sigobanga ko wano bantu be wano ewaka saagala nga bw'otayagala sinagoba baganda be wano ewaka okujjako kye naganye kyakukola ki kyakugamba nti ngenda kwagala muganda wo ekyo nina kigaanye ekyakoze ki kye naganye naye okukyala simugana ako okukyala omwana owanga alina okubeera wa mu maka ganga era alina okubeera wano tajja beerawo tajja tagenda beerawo nze nnyabo abaganda bwe sibagaanangako wano tagenda beerawo omukazi omulya bwanjoga tagenda beerawo
kugame kagera kwa sagara kunchankanya nze nagamba nakugamba tajja belawo tajja belawo soko tulimu ne na omusajja wasitukanga nawo si he nyino situka bwizese pisa nyino situka oyagala ankoleji bwankubanga nange mukuba sira nkoleji ayagala kumenyekerako na kumfirako ne ate oli mukazi bokazi ndi mukazi ndi mukazi musajja chali notegira munju muno tuli aba nga fenna basajja ako buntu wekavako okitegira ayagala kumfirako ayagala kumfira kwa mtu nulile nawe. Unyuma rwabu tonu unyuma rwachi. Ayagala kukubira wewe. Unu mkasa jakuna. Amenyiki. Pana hitompa buzibu. Oburi debi gambo yu mchalo yu mfamu. Sagala ate tonsonga mu. Ante na uli mmusonga mu. Mchitegira mlunji. Tansonga mu. Ante na uli mmusonga mu. Anze ndi wademo mmusonga mu. Nze sigala nga kono bantu biwane waka. Kata gamba janta gubu mwana wanga vimaka aja kubeera upanze sibira ko bantu wo bali tanga bira babereo ne china gana chidi chintu chimu sigera kugudda mu kwagara mu chikacha nkuburi da agenda vao ochuide sigera kwa sama chikacha wenze sina gwa baganda biwano sina gwa bantu be anti omulapo zeze mpisa ne munnange obulamu tebutambula we butu obwange butambula we butu omwami wona abadde yetaga kwata mpola terik mpola je mukwata Nati agani omoku wate mpola. Teli mpola. Je moku wata. Njia galakirize. Teli mpola. Wabula teli. Ani kati ogena kudusomu. Kati oli kusaidichi. Aa. Oli kusaidichi. Tetuli kusaidi. Wabula tuli mkulungamia. Tuli kusaidi. Ochitegera. Okulungamia kugai. Ochitegera. Kati wemba mudusa. Aduke. Nze ndia sigala. Kati izomano wangi. Ogenda na ye. Aja kuira makagano. Bobo dukango vaa. Obaba ganda ubajia, baje, na yenze nganzo umu, chinaganye. Chakwa garachi, chakwa gara mtu mwana mfamilia. Mbande mpita muganda wangogo, chukolechi. Katinovecho. Ochitegira blonji, chukolechi mchwe mkosali. Katituge na kujena banane baka domevi unga webali. Katitulabe bodamo vevenga. Onelemi roko ni sasiru. Chena kugambia, tiba ine vitu yeva pango, okorachi. Onelemi roko ni sasiru lulunji. Lulunji. Musawa yabyo jerujidemu. Kuba sitera duko zisanga ateta anzije mumbida. Era na yachimanyi. Njagala akole chitu chimu. Nze chie njagala. Ochitegera. Alabu ukuleka na wikuna damu bambaka. Ochitegera bulungi. Sama na madile na mbide. Mwani sega wa nsonge yangu edinti. Ngeenda kuwasa mchara mwana. Chie njagala mochi. Mwana. Obabana. Kakati mbade nina chembuza. Kuvanga sija kubera na mwana wake. Mwami Segawa. Mbade nina chembuza. Agenda kuwasa mchala mulala. Nganza achia njagala. Oba. Chemba dembuza. Agenda muwasa nga mtekawa. Nganza achia njagala. Oba nga tachia njagala. Nga tutate watu libabili. Oba. Njagala nzize mubu angu watea yangu we. Na mungu bie makage. Namugobye nga wangoba. Aa kati gwa makaga ve mugano gaffe. Namugobye nga wangoba. Bwe kiba kiganye. Kati mbuza gwe mwana sega. Makaga ve mu. Gwoze noyo. Muzano kuuliza bimvamu. Siwe kiri. Amaka. Kati njagala. Namugobye mu makaga. Akwese nga kati mugobye mu makaga. Yonna mugende mutandike mweka. Muddeyo kakika. Mugende mutandike mweka genda. Wano wangi. Kyobo soko kumanya. Aa teto genda sajala tira wano. Nze nakugambye da togenda sajjala atira wano era togenda bera wo tosobola kubulidde togenda bera wo nze nakugambye togenda bera wo ensonga entuufu eriwo gye yeetaaga yiyaki nga ye kuleeta muganda wange wano yayinozaala muganda we bw'aba ajja azaaba eri waawo naye nze sigeramu kolaki yayina okuzaala ekyo kyonna okukkiriziganya ekyo kyokka kye njagala sagala tuleekaane ne banneba batusunga bakole biki oyina okukkiriza ate ng'ojja kukkiriza oba kooyagale koogaane omanyikatiokyayo era kati okyayogeza mapansi oba okitegeera bulungi ojja kusalawo era ojja kukkiriza kijja kuba okitegeera bulungi kyeggambye kigenda kuba ate kigenda kuba njagala onzikirize. Nzengende nkole ebyange funo omukyala gwe nkola ki?
gwenjagala muzare mu mwana oba abana toyina kyogenda genda okiwulidde toyina bobo kimanyi nti no tozaala eh lwaki tobera mukaka no mwana omuto gwemwina wana toyagala aveewo agenda oyo yesu mwagala nati muyisa omwana wanga ino sizaala omwana wanga ino kubeerawo sizaala ye yabinde omwana wanga ino kakati ate awali ye yabinde etera wenyino ba nanti kati olaba tata kati emberezeewo omukyalo no mutima gwalagalaga ngomwana gwayinza okola ekikyamu ekyo kimanyi owange tajja mukola kikyamu alina okubeera ku mpaka mpozi ye nga yeyegobye hani nga simugobye ye mwenyini natambula nagenda omukyalo ntukyamu omukyalo nali sidamu atyako kigambo nti sikwagala natuula naye nga bwe nkunyonyole ntwatuula ne mugamba okuzaala kukoza ekikuganya naye omwana omu takola ki tamala ate buli wenkula nkaddiwa nze sikaddiwa kanfuna omukyalo omulala nze sikaddiwa sigenda muleeta wano mu nyumba yo nze ngenda mufunira wewakinze sikaddiwa nzaalo ki nze sikaddiwa bibyo byazze nabyo ngwandeetera muganda we nze sikaddiwa tomalira ate kakodi okike bapanga wakati yao omukyala mbadde munene atojja kunkoza oyagala nkwekane olubagambane omukyala gwogenda ofuna yono ndoze ekimu okisinga omuluma bbuba omukyala oyojja kwebaka naye engeri gyoyagala abaana ate kati wemba mwerondedde lwaki nganze mwerondedde kyosi yange yemumpadde odde tubeere ffenna Hii, uli hapa wangi nga mwenye simi denga mwenye kusima ni mpulete wangi. Ode tubele fena. Hatiru waji. Techisoboka. Tata bota. Obusobo zi mbuina. Bota brano genda. Omkulide. Obusobo zi mkwala chi mbuina. Obusobo lo kukwala bida. Mbate kusabe bigambo biyange vino wa maga. Omusagla kwa kukwala bida. Okunda bida yandisa. Oba, nera bida. Akwata fuko na anteka yomukamu. Oba ya jifumba jendia. Ani ya jibisa sula, ani ya mwenete ya siti zemele. Simuleka siti zemele mwubu. Siti zemele. Siti zemele cho chikuka kataku. O zimpa. Kati ya mbasi kumulabili la. O chitegela bulunji. Chika kataku. O zimpa. Chia chukuluma msa jono genderi. Na yewa kano mchara na deni. Haa. Hmm? Tandete la andwati. Tandete la. Era saga. Ogenda kugumba omukyala w'omwerekereze obe nga tokyabeera naye aliwa ono ono mu nsonga y'omukwano nze kasitaana ndeka nenfuna omukyala wange gwe njagala ŋŋanze nga mwefunidde owange gwe njagala kubana oli omukyala tulina omala genda ku testi kutesti ng'omusayi bulungi tukakase nti mulamu nange ndi muki kuba sijja kufuutukawo ngwire nga bwe bwali mukungamba ntandeetera muganda we ngwe bugwi omuntu alina omukebera emirundi emeka emirundi ena okukakasa nti muki mulamu waita emyezi esatu esatu kyalina nebbanga okakasa ogenda gikuminkire kikyalina nebbanga kyalina nebbanga nkakase nti omukyala gwendeeta muki kakyangaogera ne mukyala wo mubufumbo bunene temufunanga mosikando yakuba nti ono omwami agendako ebbale abaliga ate watandikidde era wakirese n'akikubirawo okitegeera abaliga kakati nange kyembadde mbuuza bwatambula n'agenda n'afuna omukyala kubanze embaye sikyaddamu kubeera naye okitegeera bulungi nanga nzikiriza nfuna omwani ate muntu kati eryo jjoogo lyennyini ly'oba oleesa kuba olw'ensonga kiri nti nze bwe mba asazeo nefuna omukyala omulala nga gwe toyagadde egamba nti nja kuddamu kubeera naawe kwatamu ebibyo ogende omukyalo wanga nasobola okubanga kiriza okubeera naye ajja kujjatewemalira budde tosobola kubeerawa tewemalira budde kijja ate abeera agenzaatalina enyumba eno nagikolerera kati neno yange eryo ejjogo lyayina okitegeera bulungi akwatemu ye byaba ayagala njagezaako okubba endagaano ya wano nasanga maze ogitwala okitegeera bulungi nejegezaamu emirundi egyo nze ŋŋamba togiyina ŋŋamba togiyina gye wagikwekeera njiina ŋŋamba togiyina wano wange newe nagisimira ekinnya ariko kakasa ntayinza okuba yagibbayo
Mama, echariwo. Nabana ne lugenda. Omusajja ono asobodde otuukiriza obuvunaanyizibwa. N'akwagala, n'akulabirira, n'okulabika okuba nti olabika bulungi bw'oti. Funa bulungi. Obuzibu obuliwo nti omwana we gwe wamusanga naye, tomwagala. Okifuna bulungi nnyo. So ng'ate omwana oyo mwandibadde mukwatagana nnyo n'abanga omwana wo. Omwami ono tosobola mukugira kubeera naki na mukazi mulala. Kubanga ne we yalibaddenga akulina ng'ozaala era abasajja bulijjo bazaala ebweru, bazaala ebbali. Naye kati wano alina ensonga lwaki afuna omukyala. Muganda wo gw'oyagala abeere naye amuzaalire. Nze nkubuulira ebigambo bino. Okusinziira ku bigambo by'ayogera ne kimu ky'ayogera, omusajja ali serious tagenda kukkiriza kubeera na muganda wo ne bw'okola otya ne bw'okola otya. Ekikulu kya byonna ggwe kwe kukkakkana, sooka oyambale na bulungi. Sina bye nzikakkana, sina bye nzikakkana. Kati awo kyeŋŋambye kyekyo. Munnange sina. Otherwise mugenda kubeerawo nga mulumaŋŋana muyombagana. Si bwe kiri? Taata, maama, bwe kiba kisoboka ogenda sooka buveeko wano ewaka. Ndagewa. Omwami ono w'anaalaba ng'akwetaaga ajja kuyita. Sina gye ndaga yasooka aveewo. Taata, ejjoba lyayina. Ebyokuyomba n'okulekana ono tebirina kye bigasa. Gundi eryemu sooka weetegulemu ne wezibe nakuwezi. Nze ngamba sina gye ndaga, wendi wano waka wange. Bw'anaaba akwetaaga ajja kukuyita. Sina gye ndaga, wendi ndi waka wange. Eryo ejjoba ly'omukazi. Taata, ogenda sooka weetegulemu ennaku ttaano n'agambye talina gy'alaga. Nze ekyo sikinambuzi kyokwetegulemu ennaku. Kuba kati wano wayinza obeera okulumba. Ate sinaamu buzibu, ekyennaku ettaano kyo, nkikirizira, tekinaamu buzibu ne wanga nti saazi mutambulire. Nanti era kati. Ng'otambula olaga. Ng'otambula olaga. Bye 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 nkugamba. Anti omulaba omukazi, omulaba. Ssegawa, bino bikususeeko. Vva mu maka gange. Bye bye nkugamba, laba ejjoogo. Bino bya maka. Toyina gy'olaga, toyina gy'olaga. Anti omulaba. Ssegawa, vva mu maka gange. Bino bikususeeko, tambula ogende. Tambula ogende. Bino bikususeeko gano maka gange. Kati bikulemye okulamula. Tugenda kwesotinga. Taata toyina gy'olaga. Najja fumbira ndi. Choyina okumbulira najja fumbira. Leka nsogera kuviira mwina ku ttaano. Najja fumbira ndi. Wampasa kufumbira ndi. Kati byewe naawe kubaana ogende. Ng'okubaani. Najja fumbira ndi. Kale maama, tonswaza mu bantu. Aha. Kati kakanya. Toyina gy'olaga gano maka, toyina gy'olaga, toyina gy'olaga. Saka watuleke, tonswaza. Tuleke beera wano. Tonswaza. Toyina gy'olaga, toyina gy'olaga. Tata toyina gy'olaga. Beera wano. Toyina gy'olaga. Toyina gy'olaga. Bino bikususeeko, bikulamye era tambula oveewo naawe. Toyina gy'olaga. Nyawo kagayidde, soko toyina gy'olaga mu bantu, tonswaza mu bantu. Toyina gy'olaga, sajja fumbira nju. Toyina gy'okola ki? Tonswaza mukwano. Sina toyina na kimu ky'oŋŋamba. Toyina gy'olaga. Mukwano, kati nzikiriza sooka tumugendako eyo. Tubyongereko ffenna.